agulumizi bwenga atendereze bwenga obenge kitiibwa amawanga gonna gamusinze nga munimi zaago wewaawo tonda munene tonda munene tonda munene sanyufu nnyo olunaku olwaleero nateera okubanga ndi nammwe baana bange olunaku olwaleero nzize okwongera ku nsonga enkulu ennyo nga bwe nabagambye ku mukutu guno tugenda okunoonya okwezuula tubonyebonye n'ebintu bingi nnyo naye ng'ebitubonyabonya butamanya njogedde ku bintu mu misomo egimu abasobodde okungoberera egy'enjawulo naye olwaleero ngenda kwogera ku kigambo erinnya erinnya kye ki lwaki erinnya kyandibadde ky'amakulu nnyo gye tuli nsomesa byakuwuliziganya naye emikutu n'ebitongole eby'enjawulo bitera okumpita nga biwa intaviyu abantu ab'enjawulo okubeera ku bantu abo abawa ebibuuzo okusobola okukakasa omuntu asinga mu balala interview mugimanyi naye ku pane eyo bwe babuuza omuntu yennyonnyoleko omulaba nga omuntu essiira alissa nnyo ku linnya nze wasajja ekigambo linnya kirina ekitiibwa n'essanyu lye kireeta mu bulamu bwo ng'owulidde erinnya lyo lyogeddwako naye njagala yankubuulire nti olwaleero bayinza okuyita wasajja naye nga tesigwe wasajja aliyo wekka njagadde nno mumanye nti ekigambo linnya kisukka ku bw'obuntu kati ebintu biri bibiri erinnya yennambiko esookerwako ddala ennambiko eraga omuntu kyali wamu n'obuntu bwe ebintu bino nno biri bibiri naye byanjawulo ate nga bikola ekintu kye kimu ekintu kye ndi nga nze wasajja kiwanuka kye ndi nze nga wasajja kiwanuka era ekinjawula ku wasajja omulala byebyo kye ndi byebyo bye nzize nkola okuva lwe nazaalibwa okutuuka olwaleero ebyo bye nzize nkola okuva lwe nazaalibwa era ebinzijukirwako omuntu ng'afunye erinnya eryo mu mutwe gwe mu bwongo bwe neyeefumiitiriza aliyunga ekifaananyi ennambika esooka yeyeekyo kye ndi wasajja musomesa wasajja ali bwati ne bwati oluusi n'endabika muweruyeru muwanvuyirivu n'ebiringa ebyo naye ate waliwo wasajja omutuufu wasajja omutuufu talabibwa wasajja ow'omubuntu obuntu tebabukwatako gwe bwe nkugamba ndaga obuntu bwo tosobola kuŋŋamba nti bwe buno obuntu obwo bwe ntera okwogerako mu misomo gyange naye nkugamba nti waliwo kye bayita ekyawasajja ne wasajja byanjawulo ekyawasajja kwe kugamba nti ekikopo ekyo kyawasajja omukono ogwo gwawasajja ekikopo bwe kiba nga tekitegeeza wasajja n'omukono tegutegeeza wasajja nagamba nti omubiri guno gwawasajja wasajja waali n'omubiri weeguli omubiri tegutegeeza wasajja era omubiri gusobola okuvaawo wasajja n'asigalawo ekintu ekyo njagala kyefumiitiriza nnyo ky'ova olaba ekigambo linnya kitwaliramu ebintu bino byombiriri nti omubiri ne bwe guvaawo erinnya n'obuntu bisigalawo bwe kityo njagala weegendereze muganda nga mpuliriza olunaku olwaleero nti buli w'oyingira mu kigambo kutegeera ekyo nno nnyinza okireeta nti bwe tuba tukula tulina emitendera gye tuyitamu bwe tuba twakazaalibwa si ffe tusalawo ozaalibwe mu famire ki ebiseera ebisinga bagamba nti oyinza okuzaalibwa bazadde bo nga tebaasomako ekyo tekitegeeza nti naawe ojja kuba tojja kusoma njagadde nnyweza ekintu kino oyinza okuzaalibwa bazadde bo nga balina ebirwadde oba nga balina obunafu buno tekitegeeza nti naawe ojja kubeera butereevu n'ebyo bibali kati nno bwe kityo kyenjagala tumanye nti bazadde bo bwe bakuteeka mu nsi ofuuka ekitonde ekyetongodde mu kusooka kituufu nti famire oba oluganda kirungi ddala naye oluganda lugatta myoyo
emyoyo gyetongodde egirina amaanyi ag'enjawulo era egisobola okubeera n'obuvunaanyizibwa obwawukana. Osobola okubeera naawe ng'oli muzaddewo naye nga obuvunaanyizibwa bw'omuzaddewo okutuukirira obulungi bwetaaga amaanyi go. Tugenda okwongera okutegeera kiki ddala ekireese ebizibu emirerembe mu bantu okubeera nti balemeddwa okufuna essanyu naye nga mwatukiviira ddala ku kisooka erinnya. Baganda bange mu abampuliriza era ng'olina erinnya lye bakuyita, wali weebuuzizzaako erinnya eryo litegeeza ki? Bangi ku mmwe amannya mugazze mu bitabo eby'abazunzi, ebitabo by'abagwira. Muganda wange, buli w'olinnya ekigere kimu ng'odda mu kitundu ky'oteekakasa, oli omusanga bamuyita erinnya nga bwe ŋŋenda ogoogerako mu kwogera kwange. Ŋŋenda kuba n'obutundu bubiri oba omusomo guno era njagala obugoberera ennyo. Oboolyawo otandiikirize okumanya amakulu nti ebintu bino bye njogerako tojja bisanga mu ssomero wonna. Kubanga omuzungu bwe yajja muno, yajja n'obuwangwa obubwe. Era obuwangwa obubwe erinnya erisooka linnya kkulu nnyo, libayita first name. Omuntu yenna asobola okuba ne gy'ava. Era gy'ova wabeerawo ebintu by'ovaamu era by'osikira. Ero libayita surname, erinnya erya famire. Naye erinnya erisooka libayita first name, ly'erinnya erikola ddala obuntu bwo, erisibuka mu ggwe. Era ky'ova olaba mu nseeze ezeeyo mu bazunzi, eryo erinnya lye lisinga okuba ery'enkizo ennyo, erinnya ery'obw'omwoyo. Wabula omuzungu bwe yajja wano ate kye kifaananyi kye yasooka okutuggyako. Wuliriza muganda wange, emirundi egy'enjawulo tugenda ne twenyumiriza mu bintu byonna abazungu bye batuwa, naye gye muzze mwetegereza mukizudde nti bingi nnyo bye bakoze ate nabyo ne bibaleetera obuzibu bungi. Bakola nnyo ebintu mu ngeri y'okugezesa. Kati gwampuliriza olunaku lwaleero, njagala weefumiitirizeemu abazungu bwe bajja wano ebintu bingi bye batuleetedde naye ate ebituviiriddemu obulabu obungi. Abantu abasinga mwenyumiriza nnyo mu malwaliro ag'ekizungu, naye njagala okimanye olunaku olwaleero oba naawe era akiwuliddeko, buli bw'okwata eddagala ekkole n'oliteeka mu mubiri gwo owonye obulwadde oba otaddemu obulwadde obw'ekika ekirala. Omutonzi yatuwa obujjanjabi nga butwetoolodde, naye gwe bakugamba nti kwata ekikoola kino okigaaye wadde kirimu okukaayirira ate gwe owulira nga weesisiwala era oyo abeera sitaani. Muganda wange, ag'amagezi ago ge twali tutuuseeko okumanya nti kino kya butwa, kino kiyamba, kino tekiyamba, kino kikoma wano, ag'amagezi gaba wa mutonzi. Nzirayo kulinnya n'okunyweza. Omuzungu w'amala okutuuka wano awulira amannya gaffe era ng'amannya ago ge tweyitanga, amannya bw'oba ogenze mu bitabo byonna, amannya agayitibwanga abaana abaalina ensonga bano be baayitanga abasiige mu mbiri, baalinga bamukasa, baalinga bakiwanuka, baalinga bamusoke, baalinga bamusisi, amannya agaatambulirangamu obuyinza n'amaanyi. Era omuzungu yenga bagamba nti abazungu abaasooka mu mbiri ye teyatawaananga kunoonya mannya oyo bamuyitaani, yayitanga bisi Mukasa ne bajjanga Mukaaga. Bwe bakutuuma erinnya lyonna otandika okunoonya oba otandika okufuna ekitundutundu ky'obuyinza empenduzo ekutuusa mu kunywerera mu buntu bw'erinnya eryo. Baganda magemu abampuliriza, abazungu bwe bajja wano baatuwa amannya. Baatutuuma amannya wano agatagambika. Bakadde baffe baaba wa amannya nga Sesiriya. Sesiriya linnya litegeeza muzibe, omuntu eyaziba amaaso gwe bayita Sesiriya, oba omuntu abuze, kugamba omuntu abula yawe abeera ng'atalaba. Baatuwa amannya nga Kalawudiya. Kalawudiya
Kalaudia ye muntu omulema. Omuntu omulema ye Kalaudia. Oba Claudia, oba ngamanya bamugamanya bambaita ba Claude bogenda mu abamita Claudini aba kloka Kalaudia ngabe tugaite waffe wanukubunansi. Batu wamanya nga Emile oba Mire. Erinya Emile oba Mire litegeeza omuntu abeera mu kukubagana buli kiseera omuyombi kugamba omuntu ayomba yomba ali awo atatereera. Erinya Emile mugeyita ndowooza mu basajja erinnya Kennedy oba Kenny mugayita mugeyita agamannya gano. Kenny oba Kennedy ly'erinnya eritegeeza omuntu ye nga buli kigere kyatwala asanga obuzibu wa bizibu. Erinnya Kennedy amannya mangi ge mweyita naye ng'ebikolobero ebigalimu n'ensibuko yaabyo nzibu nnyo okutegeera wamu n'okuyingiza mu bulamu bw'omuntu okubujjuza. Tulina abantu be bayita baloola. Loola ye mukyala ow'ebyokoola. Kugamba gwe ng'ebintu ebikyamu byonna biri ku gwe yerinnya Loola. Waliwo amannya nga Apophia oba kuyagala kufaana bwelityo. Eryo nno litegeeza mbizzi Apophia. Kakati waliwo abantu erinnya lisinga kandaka njogere ku mannya ge musinga okweyita ennyo. Amannya nga Maria, amannya Mary, ng'erinnya eryo lyagala nnyo era Maria era baagamba Maria ye maama wa Yesu, maama wa Isa, ali mu Kulwani, ali mu Bayibuli, era erinnya lya kitiibwa nnyo. Erinnya Maria litegeeza omuntu omuwaguze, omuntu omuwaguze gwe bayita Maria. Ate erinnya Mole, Molini, Mole, eryo litegeeza omuntu kugamba ekintu ekiri bita kugamba ng'olina obukyayi, olina obukambwe, olina obusagwa be mannya ge mweyita. Tosobola kubeera ng'olina amannya ag'ekikula kino n'obeera n'emirembe. Awamu nno abamu ku mmwe abampuliriza mujja gamba ebyo bijjawa ebyalayo kayeerogoza bwerogoza njagala ogende kubanga bino ebintu byamu nsi sisi byaffe. Nze mbuuza Musisi, mbuuza Mukasa. Era tujja gannyonnyola era tugeebuuzeeko era tutuuke ku nkomero y'okugategeera. Naye kwayagala okwongera okumanya ku mannya gano genda ku mukutu oba ku kibanja ekiyitibwa namesbury.com. Ojja kusanga amannya gonna ge mweyita mu bika gye muva. Mu bika by'Abayudaaya, bika by'Abalooma, bika by'Abagulija, Abaturuki, bika by'Abakyabye. Amannya mweyita ebintu nga mu butuufu ne bw'oli paka lw'olifa togenda na kutuuka eyo gye weeyise n'obuwangwa toli butegeera. Kakati tosobola kubeera nti ogenda kuba n'emirembe nga weeyise ekintu ky'otosobola kutuukiriza wabula n'olowooza nti gujja kutuukirira. Bannange ebintu ebitulemazza, ebintu ebitutuuse okutendewalirwa n'okukyawa obulamu bitandikira ku bintu ebyo ebitono ng'erinnya. Mbagambye kano katundu kasooka. Nja kuba nkomawo n'akatundu ak'okubiri nnyongere okusima n'okuba nnyonnyola emigaso wamu namannya ki ge mwandibadde muyita abaana bammwe. Baganda bange mbadde omulangirizi Daktari Wasajja Kiwanuka mu misomo gyange gino ku mukutu guno ogw'ebyobuwangwa era mbandiza n'omundi oguddako tusobole okwegatta mu kumanya mu kutegeera n'okwezuula tufune obulamu obujju. Agulumizibwenga atenderezebwenga awobwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu buwangiro mu nnimi zaago weewaawo tonda munene